Alright, webale kubanga tera oli ku Projani Media TV nkugamba nti ekyokola ky'amaanyi nnyo mwana wa maama okubanga olikinga no commentinga sina kindi abatanda bakonawo ka button aka red ngamba aka subscription njagala obere ng'okakonamu tubere nga ate tukwandaganya embeera mbate ate embeere nga nkuwa egguli yeri maze okubanga lisaasaana efa ntukuwa mawulire gakagwirawo nga gakagwawo ate siga mbumbu agana mawulire gookerawo kati nno essaawa zino eno wenjogerera MC Katsi tumumanyi nnyo Edwin Katamba akola ku NBS After 5 amaze okubanga ayogera ensonga ze lwaki yaddinganye ne mwana muwala amanyiddwa nga Philmuton. Edwin Katamba amanyiddwa nga MC Katsi agambye nti nno ya spending millions 2 ku Shamike na ate na mukosa n'omukozesa muzira eri ensonga zotegedde zitagenda kwogerako naye ate era nga tamuyinaamu omwana tamuyinaamu ki naye kati newa yonona milioni 5 ku mwana muwala Philmuton okulaba nga akomawe waka akikola lwa nsonga oli amuyinaamu baby we oba amuyinaamu ko abaana be ye mama bulamu ye mama ki tasobola kubanga amuluzinga n'agamba nze nonyonye sente nyingi nnyo nga bokiwulira ayogedde ebigambo ebyo bamuyita MC Katsi ngamba Edwin Katamba ayogedde ebigambo bingi nnyo n'agamba nze nonyona milioni 15 nga nzispendinga ku haze gwe sitamanyi kati olumama bulamu wange okitegeera olumama bulamu wange Philmuton gwe nnamuko n'abaana n'okuba kwonona milioni 5 nze nkikola yensonga lwaki ate njagala mwana muwala ono abere perfect nnyo nga bokiwulira agamba mukyala we amanyiddwa nga Philmuton nze nsobola okwonona ssente nnyingi nnyo nga bokiwulira okulaba nga mukomyawo Otto White yakomyewo naye nonye sente empitirivu nnyo okulaba nga mukyala wange oyo akomawo katolozo milioni 15 milioni 2 zenspendingira mu haze ne Shamike era agambye nti no n'okuba kusulawo Shamike nze nakikoze ddala nsonga oli ategeeza kinene nnyo bwatu bwe yagambye nti no nze okusulawo Shamike ekintu kyangu nnyo nsobola omusuulawo ekyenkoze kimala mwazo mu branding n'okusuulawo haze nsobola Shegera MC Katsi bana abayimbi benjogerako ababiri abadde abamanaginga nga bali under Katsi Music ne kati ne Philmuton tushegedde yakomyewo mu Katsi Music era nga kigambibwa nti n'omwaka ogujja bagenda kuba bakola ekivulu ku Pan African Hotel nga bayimbi bangi nnyo bajja kubaawo naye nga egenda kuba concert ya mwana muwala Philmuton egenda kubaawo ku Pan African Hotel abayimbi bangi nnyo bajja kubaawo bajja kubeerawo kugamba MC Katsi ensonga zeyayogeddeko lwaki yakomyewo ne mwana muwala yagambye nti nno omwana ono mwagala nnyo ku bintu byankoledde agamba mukyala we Philmuton.